Amanya ne dobo zibamta seninde Jeff, aka Jeff Rovinis, Engo, Lover Boy. Ngaze chairman wa Entebbe Uganda Artist Association, EUAA. Entebbe Uganda Artist Association ni kule etwala sectors nyingi mu Entebbe yabayimbi badansa bazanyi ba filimu bazanyi ba comedy bano ba DJ MCs next week now you know you na ebikuwa mu art so nsaba nja kusaba wena wena aliyo ngwa oli artist nsaba jangu otweyunge ko kubanga nga Entebbe Uganda Artist Association tugenda kola AC mpya Entebbe egenda kubera nsimpya mu Entebbe ate tugenda kubanga tukuba buli kimu kyonna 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 ekigwa mu kika kya ati bulungi mu buterevu bwakyo era mbasaba mujje tubeere bumu tubeere kimu tubeere omuntu omu kubanga agali awamu ge gali nnyama era nja kusaba banjulire akakiiko kaffe akatwala Entebbe Uganda Artist Association kubanga banji mubeereyo mugamba ate nze simanyi atwala department weti simanyi mwogezi wa kibiina ate chairman simanyi nze chairman wa Entebbe Uganda Artist Association developing and shining Entebbe talents amanya neddoboozi nze Nabisalu Harriet eryobuyimbi nze Hans nga nze mwogezi w'ekibiina ky'Entebbe Uganda Artist Association ekibiina kino kiina maka gaakyo ng'oserengeta kwanderita awo bagayita Victory Royal Hotel awo we tusangibwa we wali amaka gaffe oyinza okwebuuza nti ekibiina kino kikozeewo ki oba oyagala kikolere ki oba lwaki nandikubiriza abantu okujja okweyunga ku Entebbe Uganda Artist Association ekibiina kino kiwandiikira abayimbi ennyimba ku bwereere naddala abayimbi abato abakyavaayo era ng'omulimu ogwo nze nsinza okugwomamu omutwe kubanga mpandiikidde ekibiina ennyimba naddala kati oluyimba olwakafuluma oluyitibwa Mbuulira lwe twagala okutumbula ennyo okusobola okusikiriza abayimbi abalala okwegatta ku kibiina ekibiina kino kiyina sako singa obeera nga weegasse mu kibiina kino n'abalala abakirimu ng'oyina omulimu ogwo gw'okola ebbali naye nga tosobola kweyamba kujjayo omulimu ogwo singa oba oyina ebisaanyizo ebikwogerako ekibiina kino kikwatirako omulimu ogwo ne gusobola okubeera nga gutambula so bwe tuba tuyamba ba artists baffe abafirimu bannakatemba n'abayimbi tetutunuulira bintu bino byokka bye bakola ebya art naye amaanyi gaffe tugateekanye ku mirimu gyabwe egy'ebbali basobole okubeera ng'obulamu bwabwe butambula okugenda maaso obulungi era ekibiina kino kiyina situdiyo eyitibwa G Studios Entebbe awo mu ttawuni kubayita ababiri situdiyo eno twagiteekawo okwatirako abayimbi abato abatasobola kureyizinga ssente za situdiyo singa oba oyingidde ekibiina kino oba ng'okirimu bw'oba oli mu kibiina kino nga weregisitalinga fule pasenteji yo mu studio gy'osasula eba ntonoko okusinga ey'omuyimbi avudde ebweru bwe tutyo bwe tuve nga tukwatirako abayimbi abato oba ba artist abato mu sectors zonna basobole okulaba nga bavaayo n'olw'ensonga ezo ng'omwogezi w'ekibiina nkoowoola buli muntu wa firimu yenna ali eyo omwana omuto ayagala okuzanya firimu naye nga talaba w'atandikira omuzinyi ali eyo badansers bannange tubakozesa mu vidiyozi zaffe mujje vidiyozi zaffe zisobole okubatumbula n'abayimbi abalala bali ebweru babalabe bongere obakozesa mufune emirimu era n'abalina art and craft mwena tubayita kuba abayimbi beetaaga okwambala bayimbi bantu bambazi oyinza okubeera eyo otunga kyalaani kyo oyinza okubeera eyo designing obusawo mwenna tubakoowoola mujje mwegatte ku Entebbe Uganda Artist Association tetusosola oba oli mukyala oba oli mukazi oba oli muvubuka abantu bonna tubatwala n'abaliko obulemu ku mibiri gyabwe kibiina kino tekisosola kyaniriza buli omu nga mpumbawumba nkoowoola buli muntu yenna alina obuyambi okujja okwegatta ku kibiina kino kikwatireko tusobole okutumbula bannabitone mu Entebbe Entebbe ttawuni ebitone byayo bisobole okugenda ku international level ate tusobole okubeera ey'enjawulo ku bibuga ebirala era nsaba mukwatize wamu Entebbe Uganda Artist Association esobole okugenda mu maaso amanya n'eddoboozi bitwa kaoka Isaac aka Zakomides munambale nga ndi sekuritale w'ekibiina eky'Entebbe Uganda Artist Association osobole okumpita omuwandiisi ekibiina kyaffe kino
kisinzira Entebbe ngero omwogezi bwe yakugambye ne bannanga abaala nakawandiisa banabitone bangi era nga bawerako naye ate abamu beŋŋenza ensanga eyo wadde beebuuza kibina babadde tebanakitegeerako era ndowooza ne guno omukisa yangu eyambise okulabula gwe munakitone ojje we wandise mu kibiina kinene olwansonga tulina ebirooto by'amaanyi tunulira positivity tunulira ku ngeri gyesobola okusitula ebitone byaffe tubiteeke waggulu nga tusinzize wanene Entebbe tukonekitinze maproducer abangi badirector bangi tukonekitinze ne kampani nyingi ogezaako nga Sakata vibes era nayo yatweyungako ngera lwansonga ya bwegasi era nkoola gwali oba olina ekitone jangu twewandiise jangu ewandiise wandiise mu kibiina kyojja okwetaaga jasi kujja ne national ID yo fotokopi akafaaniko ojje nkuwandiise mu kibiina osobola okulaba ebirowoozo bye tulina lwansonga bagamba agali ewamu ng'egaluma ennyama tulina ebirooto bingi naye okukiteeka mu nkola kyekintu ekisinga obukulu kojja kabamu baadde babuuza engeri y'okututuukako oyinza okubanga ng'ofuna oyina obuzibu okutuukako tukulagiridde olemereddwa naye ogenda bugenzi ku intaneti n'otayipingamu Entebbe Uganda Artist Association ojja kuba otufuna ku Facebook okujjako ne email yaffe eri Entebbe Uganda Artist @gmail.com obasi ekyo n'ofuna ku namba yange eri 0703014794 Yidamu eri 0703014794 ng'omuwandiisi tulina ebintu bye tutuuseeko ebyamaanyi era ng'omwogezi wakugambye nti tulina ebirooto bingi wano mu kibiina kyaffe tulina sako tulina engeri gyetweyambamu nga ba artist tusobola okulaba artist munaffe ng'ayina ekizibu kyagudeko notamuyamba olina studio gy'oyegomba okugendamu era tujja kikola mu buwandiike tufune engeri gyesobola okusekendinga osobola okgenda gy'oyegomba nga tukwasizaako ng'abekibiina tetunulidde kubanga tutudde butuuzi nga tulina kyetweyambako twagala tukwatagane tutule erinnya tuteeke waggulu naddala eri Entebbe naye nga tusinza ku bitone byaffe era naffe tuveeyo tusobole tukkiriza ebirooto byaffe tugenda kutunuulira bali abanene kuba wali ebibiina bingi mu ggwanga eby'abayimbi naye ate kati gwe omuyimbi bw'oba otudde eyo owe Entebbe gwe weebuuza ekibiina eyo kikuyambye eki bwona kitunulatunulamu n'ofumitinza mulaba ng'ekibiina kino kiina ekijjukuyamba jangu ffe tubeere nga byetusuubiza ali tubikolako ng'obiraba nako kuba tulina bapromota ab'amaanyi muno tulina bapurezidenta tulina baani bonna abatuyambako mu mirimu egyo era ekisinga obukulu jangu tukwatagane okugyako tulina tusaba omuntu yenna oba oli eyo ng'osobola okubaako engeri gy'osobola okufugiramu ensimbi ku kibiina kyaffe kino tukoola nga tukusaba nti twetaaga obuyambi bwo ojje otukwasizeemu kuba tulina ensonga nyingi ezeetaagamu akasente naye nga twetaaga okuba nga tulina asobola okutukwasizaako omukono sigadde nze kawo ka Isaac aka Za'Malwa zumunambaale amanya n'eddoboozi nze muwadda Rama abamu bammanyi nga omuzibu Rama nzaakulira department ya badansers ne bacomedian mu Entebbe Uganda Artist Association nkoola badansers mwenna ne bacomedian nti kyekiseera mujje tukwatire wamu bangi babadde batubba naddala clubs nga zitukozesa oluusi ne batubba ne batatuwa ssente ogenda n'okaabira eyo oluusi n'akuwona atakuwona transport ne weeyiya n'odda naye kati kyekiseera ojje otwegatteko nga ekintu kye tuba tukola bwe tuba tugenze okukola baba bakimanyi nti ova olina ekibiina ky'ovaamu era singa aba takuwadde ssente oba singa aba talina kyakuwadde tulina engeri bwe tutandikirako kuba ekibiina kirina ba lawyers ekibiina kiri mu mateeka ku kya vidiyo mwenna badansers abali mu Entebbe abatannaba kutweyungako nammwe abatweyungako ne mugamba akirabika ekintu si ky'amaanyi gy'ekiseera kuba kati tulina abayimbi ab'amaanyi vidiyo zifulumye mu bungi mujje buli vidiyo egenda ofuluma ne bwenna batannaba kugenda ku gundi badansers fa bagenda osooka okugikola babe nga bagiraba ndowooza
n'abalala abali wabweru wa Entebbe, Entebbe City, bajja kuba tulabirako. Naffe ekintu tukikube nga obwana bwa City Alliance nawe munamwe mwakiraba. N'ekisinga ku kiba kibi nnyo kubanga tutulidde kitone kyaffe mu Entebbe nga tetukikozesezza. Amanya n'eddoboozi nze muwadarama abamugomanyi nga omuzibu Rama. Mbalamusizaako mwena abandaba nga babuzaako si mulala nze gye weetiri. Ndi muyimbi mu Entebbe Uganda Artist Association ate nga nkola nga maketia ate ng'era nze akulira abayimbi. Kansubire mwekuma bulungi COVID. Nze ensonga zange zigenda kubeera bbiri oba ssatu, ngenda kubeera brief nnyo. Nti era abaganda bange mwe abakyali eyo abakyewunzawunza simanyi muligenda okujja ngaffe tuli wala baffe tugugumuse nga EUAA. Nze nga nze gyewetiri akulira department ya music nalwana nnyo ne nkubiriza akakiiko ne tusobola okubeera nga tufuna studio eyaffe ngaffe aba Entebbe Uganda Artist Association. Weewaawo nga tukyasomozebwamu n'embeera y'akasente naye kyemanyi we tunaaba nga tukafunye maaso awo tusuubira okukola ki? Okukola ekyakabi ekisingawo. Right now tulinawo ennyimba ez'ekibiina, tulinawo oluyimba ng'omulembe era ng'olwo lwawedde mu audio, tuli mu nteekateeka ya kulushootinga. Tulinawo ennyimba ezagwa mu video ng'ezozo ziri ku YouTube channel yaffe ya Entebbe Uganda Artist Association. By the way, buli wamu we tuli, tuli ku Facebook page yonayo n'oba otusangayo. So kyentegeezaako kye kiriwa nti omuyimbi yena yena akyali eyo ng'okyema amaazi amu Entebbe muno ffe tuli wala nga mbagambye mu kusooka nti tugugumuse mbakunga kuba kino tekyetaagisa nabasaba kuba ffe abakifunamu ffe abayimbi. Tulina enteekateeka nga Entebbe Uganda Artist Association era nga nze akiteekamu amaanyi akulira abayimbi nti tulina ebyuma bye tusuubira maaso awo era nga twabitumiza okuva ebweru. Twekolamu omulimo mukama Katonda nafusasa ntufunayo akasente netubitumya ebweru. So kati tulina enteekateeka maaso awo nti twagala tubeere n'abaana be tukwatako nga muli fully registered, muli bamemba baffe abajjudde nti buli mwaka tusuubira okubeera nga tukwata ku bayimbi nga basatu. Wetegeera nti abo abayimbi balina we batuuse omwaka oguddako tulina okwata ku bayimbi abalala. Studio yaffe eyo gye mbagambye gye tulina ng'ekibiina. Studio eyo okusingira ddala era eyamba abaana ab'ekibi abaana abayimbira mu kibiina abayimbi ab'omu kibiina ekya Entebbe Uganda Artist Association. Nti woba memba waffe ajjudde studio eyo erina ebisale byekola ki byekukenderezaako. Tulina offer nti studio y'amaanyi buli kimu mwekiri naye woba oze ng'oli memba tukusalirako percentage n'obeera n'akasente k'osasula ate waliwo n'opportunity eya promotion. So ku nsonga eno yennyini nnyini nkubira omulanga gavumenti nti tulina omulimu gw'akabi gwe tusobola okukola era tulina ekintu ekyamanyi kye tusobola okukola ng'abayimbi ba Entebbe Uganda Artist Association naye tubulamu akasente nti tetulina busobozi bulungi kuba kati sofa tulinawo waka atambula tulinawo ennyimba ennungi naye olw'obusobozi nti tulina akasente katono tulina okuyambaganako mu departments ez'enjawulo okuba department ya comedy webanga ena kye yeetaaga. Nze nga department yange ya music eina akasente keina tusobola okukola kyo compensating nga tumalize ekizibu ekyo. So kati nkoowola yena gwe kikwatako we nkoowola gavumenti mbasikowodde President Museveni mba nkoowola yena yena ayina obusobozi obaani obaani ba MOP b'Entebbe baani ab'obuvunaanyizibwa bonabona nga olina obusobozi obusobola okukola ki okutukwatirako ffe wetuli tusangibwa ku Victoria Loyo studio yaffe esangibwa ku abeita ababiri awo nga ku katale ya amanya Nsereko Robert abasinga gwe mumanyi nga kansala Big Daddy kimotoka kya ssente nga mu kibiina kino ekya Entebbe Artist Association nkola ng'omuwanika ewaawo sizitereka wange mu nju temuzimbuza tulina akawunti kwe tutereka bwe tuba nga twekozeemu omulimu akasente nga baselebrities b'Entebbe etteekayo ku akawunti era tulina obwerufu bw'amaanyi nga bannange bwe muwulidde bwe boogedde bonna. Omulimu omulala nze mukiise wa asikira gurupu ya fene y'Entebbe ku National Union of Creative Performing Artists and Allied Workers NUCPAW. Nze mbakiikira okusomozebwa kwonna kwe tuba tufunye eno ne ndipootinga waggulu okusobola okukonekitinga okusobola okufuna obuyambi nga bwe tusuubira maaso eyo. Ko olaba naffe bonna bonna baserebu abali abatulaba ku TV zamwawo mwenna mujje mutwegateko tutambulire wamu tusobole okututumula Entebbe City. Kyewuunyisa nnyo okulaba nti Entebbe baserebu baffe badde tebatutumuse nnyo so nga ate ye feesi era bwe bwenyi bw'eggwanga lyaffe buli kirungi kisookera Entebbe era bwe kisembera singa biba bikalubye okufuluma eggwanga
Mujye mutwegatteko bananga mazima mwegale. Amanya gange mpitibwa na nsamba sala agakola sente sala kenga ndi muzanyi wa filimu mu kibiina kino Entebbe Uganda Artist Association era nkolanga mobilizer. Bannange ekisookera ddala kansoke n'okunga abantu wadde mbadde ngezezaako kutwaliza ewamu era ekibiina kirimu abantu abawerako. Naye mbadde neetaga kunga ku bantu mujje mutweyungeko mujje tutumbule ebitone byaffe bannange tuleke bituulira. Naddala abazanyi ba firimu. Firimu kintu kirungi. Firimu abamu bw'obazanya firimu obeera musomesa w'ensi yonna. Si wa Entebbe, si wa Uganda, wabula wansi yonna. Ate firimu kye kintu ekitagamba nti nze nasoma, nze nakola ti firimu ewandiika buli omu osobola ozanya firimu. N'obeera kasiro, bakasiro mubala abazanya firimu. Oli mulema, osobola ozanya firimu. Omuntu yenna ozanya firimu, osobola okuzanya n'otumbula ekitone kyo. Nga nakutandika okuzanya firimu nganze salake nali netya era nga nina abantu beneegomba okuzanyako nabo firimu naddala abo abaali bazanyira mu Zubaili naye nga abasinga nzanyeko nabo firimu era mbadde nsaba ne ba dayirekita abamu muyinza okujja ne mutuyungako ne mutuyamba nga ffe abazanyi ba firimu. Entebbe association eno in fact ebadde etandise tukwatirako nga abazanyi ba firimu wadde nga COVID yagenda netulinyamuko katini nga tulinayo firimu yaffe gye twali tugenda okufulumya nga ffe abazanyi nga etandise okutukwatirako naye olw'embi ekirwadde kino nekigirinnyamu naye kansuubire nti bwe kinaaba batutadde ng'omuggalo guvuddewo tugenda kuzanya firimu yaffe era n'olwekyo nkunga omuntu yenna ng'owulira oyagala kuzanya firimu ng'ekitono kirina ekizanya firimu. Firimu si kyekyo nti ate nasoma ate ki gwe jjangu otweyungeko obeere mimba waffe ojje tuzanye firimu. Tukulaakulanye ebitone byaffe tuzanye firimu ez'omulembe ziri international. Mujje yana ogwo wegomba by the way okuzanyako naye firimu ng'oli mu kibiina kyaffe ogenda kuzanya naye oba ali America oba ali Ruda ogenda kuzanya naye kuba kino ekintu kya nsi yonna tekijja kukoma mu Entebbe. Oba n'obeera Kampala Ruda wa naye nga weegomba okweyunga ku kibiina kyaffe oli waddembe okujja n'oweeyunga ku kibiina kino kya Entebbe Uganda Artist Association. Tukwaniriza kuba enteekateeka ezimu ezikirimu nti firimu zaffe zinaafulumanga tugenda kubeera ne layiburale ez'enjawulo nga zitunda firimu zaffe. Kansuubire nti tosobola tojja kubeera muzanyo sigale kyekimu nga bwe wabadde nga toneeyunga ku kibiina kyaffe. Kuba bw'onaatambula n'ogenda e Makindye n'ogenda Ruda n'ogenda e Masaka nga buli layiburale erimu firimu yo gy'ozanye ojja kuba wakabi n'ola tonafuna ssente naye ng'erimu ejja kuba ogitunze ejja kuba okoze emikwano egy'enjawulo. Lowooza kye kyate bambi nga mpumba wumba ekisembayo buno tulina obulwadde twekuumire mu bulwadde buno twambale masiki nze njirina wadde njigyeko nga ngenda kwogera naye twekuume nnyo nnyo twambale masiki nga tugenda tuweesi distancing nga tutudde mu bifo eby'enjawulo twekuume buno bulwadde tebulimu bya bufuzi naye nga bwaddala mbutta olaba buta amawanga agatusingako naye ate ffe era naye twekuume kyenkubiza abantu bange mbaagala nnyo nga nsigadde ndisaalake okuva mu Entebbe Uganda Artist Association neyanziza nnyo. Amannya mpitibwa Dj.Senior'B nga mu kibiina kya Entebbe Uganda Artist Association nze nkulira obubondo buno bwonna obuli mu kibiina muno nga mu kibiina kino ogenda okunnonda baalaba nti ngwano olw'ensonga nti nzanyidde mu bibiina mu kibiina waliwo ebibiina kyenza kyasobola okuzanyiramu bakiyita mmambya abakuba tebakimanyi ninzira mu kibiina bakiyita golden actors bakimanyi ninzira mu kibiina bakiyita serukogonula satelions omwe muli ate abazanyi oluyimba lwa katere olw'ebbaala gatuzala mu bbaala era ekyo ekibiina kyekimu navaayo nka twatekawo Sanyu Production. Sanyu Production era ekoze ebintu bingi okubiza ennyimba tuva nga tugenda ku bizinga ne tukomawo wabula ate
chikichenzudi uchitechibina echatandiki wawo mutebe nga ndaba tungina kufuna mu mukatemba gwenza nyo kumale banga kwa kusaka na nyiza nyakatemba chuka bionambi kula ndi mzanyo wa filmu nzanyo nyakatemba ni komedi soju kula obole sazi ndi muyimbi ila abali mdui abali mkuka ya bili kumina muenda muanda banga ndi na imba uliimba uliwaita sasira obole chensubila uchibina chino echitondi wawo echa Entebbe artist association nti kigendo gataba nitugera ganyirwa mfu banakatemba abaludanga kuzanya kuzanya enyimba tuyimba nituzanya ne kombe ne nituzanya ne mizanya jona jona ye kibina kigera tugera tujura buli muntu asobola kufuna mu kibina muno mu kibina mwali oba azanya filimu oba azanya katemba tugenda agenda funa mu kali yesawa chowa twasize kuleka mu kibira kino kusobola kumala ko ne kibira kino amanya sekade ndi out sache manywa nakulanga ngomulungamya ekibira kino Entebbe Uganda Artist Association developing and shining Entebbe talents fireball.